webali nyo okukiriza okubanga otambula n'olutimbe olwa Kals TV. Amachago lunako olwaleero likatuseeseetuke tugendeko munda mu ggwanga erya Iraq gye twagadde okubanga twekenneenya abasajja bakulu abasinziddeeyo ne batuuka okuba nti bakola ennumba ate endala ku basajja ab'eggwanga lya Iraq. Amerika yetuuse okubanga bw'etyo ekola omulimu guno n'egamba nga yabadde bagutukolako nga baguyita omulimu omuyonjo era amakola ddala, n'olwekyo tujja kubanga twetaaga nnyo naffe okubalaga nti bassebo tetusobola kubanga tubaleka okubanga mutukenako mmwe nga we mulowooza. Jala nkutegeeza eggwe atambula ne Kals TV nti omusajja ow'eggwanga lya Amerika yeegaganudde n'alumba n'agamba nti ekijja ka kijje. Naye tugenda kukkiriza abaana bano okwongera okubanga batufutubbalako batukube bo nga ye baagala oluvannyuma baniige ne bagende. Era ndaba wano Lloyd Austin yew'ebyokwerinda ey'eggwanga erya Amerika yavuddeyo n'atuuka okubanga alangirira mu butongole ngaye basobodde okubanga bakikola ne balumbagana omusajja amanyiddwa nga mukwano gwange omulwanyi ow'eggwanga erya Iraq wa Kata'ib Hezbullah abadde ababuzizzaako embibya ennaku zino nga bwabakuba n'abajolongako gamba nga bafudde bakagoma ka lubendera. Ekyo obadde okigoberera ng'amawulire ogafuna ku lutimba olwa Kals TV nga goolekera ddala ng'abasajja bano wabadde bagenda mu maaso n'okuba nti bakola ebikwekweta ebyo ebyongedde okubanga lwakiri tebireka kyekimu bannaffe ab'eggwanga erya Amerika. Atwasembyeyo okulaba enkambi za Amerika ey'ekkonoko mu Siria ne balumba, eya Ain al-Aswad ne balumba wamu n'enkambi endala, ate ng'obulumbaganyo bukyasembyeyo bwabadde bwoleka ng'ekituufu kiri nti abalwanyi bano bayisizza bubi nnyo amajaa g'eggwanga lya Amerika ne batuuka okubanga lwakiri baagasseemu abajasi wamu n'abo bangi abatuuse okubanga balumizibwa. Kyaddaaki Amerika egamba naffe leka twerwaneko era esobodde okubanga bw'etyo esitukiramu n'ebaako obulumbaganyi mukwano gwange bwekoze era nga ne gye bukeredde olunaku olwa Wednesday abasajja bakulu nga bali mu kwewaana bagamba nti our forces have carried out strikes in Iraq on three facilities used by Iran-backed militia. Nti ekibinja ky'abasajja ekyo ekiwagirwa omusajja ow'eggwanga ya Iran naffe tusobodde okubanga tukikuba era nga ebifo byakyo bibadde bisatu birambirira bye tusobodde okubanga tukuba ne tungangaza ne tuyoka naffe tubalaga nti bassebo tetugenda kubeera obwolyo bakagoma ka lubendera. Ekiwandiiko kigamba the proportion strikes targeted Kata'ib Hezbollah militia group and other Iran affiliated groups. Ebyo byogeddwa defense kutali wa Amerika musajja mukulu Lloyd Austin. Ono agambye nti precision strikes zibadde in direct response to attacks against our coalition allies in Iraq and Syria. Abaana batukubye ku binyine batuuka okulaba nga lwakiri abatufudde bakagoma ka lubendera. So nti munnange ensonga njagala nkutegeeze nti bwetyo bwebadde omusajja Amerika n'atandika okubanga bw'atyo yeenyumyako nnyo nga bw'akikozera n'okusuubiza n'asuubiza abo abaana tugenda bakuba mu ngeri y'obuvunaanyizibwa era abajja tuuka okubanga batenda. Njagala nkutegeeze nti obulumbaganyo obwasembyeyo ssabbiiti gye tukubye emabega bwakoleddwa mu bugwanjuba obwa Iraq ku airbase y'Abamerika ne tukimanya nti Abamerika bangi batuuse okubanga balumizibwa era waliwo n'abasuubira okubanga bwe batyo nno bafudde mu nnumba zino omusajja owaatyo ne wa Kata'ib Hezbollah aziyatuuse okubanga abakolako. A number of US military personnel batugamba okusinziira ku central command y'omusajja ow'eggwanga lya Amerika atugamba nti bangi kati bakyali mu kwekenneenyezebwa okulaba oba bafunyemu brain injuries ezinza okubanga zavudde ku bulumbaganyo obwo abasajja bakulu bano abo batuuse okubanga bakola ku magye ag'eggwanga erya Amerika anti balumba Ain al-Aswad base enejjuddemu abajasi b'eggwanga erya Amerika ku mulundi ogwo nga beeyambisiza zi ballistic missiles wamu n'ebikompola. Ekibinja ekyetuuma Islamic Resistance in Iraq ne kiryoka kivaayo ne kigezaako okubanga kyekakasa nti ekivunaanyizibwa ku bulumbaganyo obwo obwakolebwa okusinziira ku bannaffe aba Washington Institute for Near East Policy. Kati nno bano njagala nkutegeeze abavuddeyo ne batuuka okubanga bannyonnyola ne bagamba nti ekiriwo olunaku olwaleero y'embeera y'abasajja bwe bootegedde munda mu ggwanga erya Iraq okwagala okulagako obulazi omusajja ow'eggwanga lya Amerika byonna bikole naye tetugenda kubanga tukukkiriza okutujogera omwaffe era nga y'ensonga lwaki obaoliawo ne gavumenti y'eggwanga erya Iraq eyongedde okubanga ekikkaatiriza nti bannaffe ab'eggwanga
gwanga lya America bayina okusesetu ko kwabulire gwanga lya Iraq tebagenda bakkiriza kwongera kubanga baliremeramo ate okutondawo embeera era bikanga tereka kyekimu ebyokwerinda byeggwanga eryo erya Iraq. Kati n'okusira ku statement musajja mukulu Lloyd Austin lajja afulumizza atuuse okutendereza ennyo the professionalism of US military personnel in planning and conducting a strike in Wednesday strikes in Iraq as a part of effort to further dismantle and degrade Islamic State in Iraq. Nti mutukoze bulungi nnyo bajasi baffe kubanga mwolaze kye bayita professionalism buba bukugu mulina waka gwemwolesawo mu ngeri gyemupulaninzeemu ebikwekweto ebyo ebikoleddwa ku basajja aba Islamic State. Usimutegedde bulungi omusajja kati ate bano aba Kata'ib ate bayisa aba Islamic State. Ajjukira nti bano aba Kata'ib ssaako n'ebibinja ebirala byo ne bwoba otuuse okubanga uwetegereza erinnya lye beeyita beba Islamic Resistance in Iraq. In fact bino ebinja bya anti bibinja ebirwanyisa obutojjo kati ate omusajja ow'eggwanga lya America nabyo atayagala kubanga biyita butojjo. Ono agambye Lloyd Austin nti ye wamu n'omukulembeze Biden will not hesitate to take necessary action to defend American interests. Nze ne mukama waffe tetugenda kutiribira ekikwatagana n'okuyiwawo omubiri ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe erya America tugenda kwongera okubanga tukikolera ddala. Would not seek to escalate conflict in the region. Kino si kuluubirira kwagala kusajjula mbeera. We are fully prepared to take further measures, protect our people and our facilities. Na yo mulimu gw'okukuuma ebyaffe ssaako n'amagye gaffe ogwo tukyagukolera ddala. Twagala ossa ebibinja bino byonna wamu n'abo abasajja aba Iran ababiteekamu ensimbi to immediately cease these attacks kubanga naffe tetugenda kubanga tukoma. Mu statement endala efulumiziddwa aba Centcom bagambye ku lunaku olwokusatu nti ekyo ekikoleddwa mu ggwanga erya Iraq bakikoze ku ssaawa zibadde mukaaga n'eddakiika zibadde 15 nga bukya olunaku olwaleero naye nga tukikoze in response to the attack ezitukolebwako. These strikes targeted Kata'ib Hezbollah headquarters ne batargetinga storage and training locations of rocket missile and one way attack UAV capabilities. Ebifo ebyo nno ebikubiddwa ebibadde biterekeddwamu ebiteretebwa abasajja bano aba Kata'ib Hezbollah. Njagala nkutegeeze mukwano gwange gwatugoberera nti amagye ag'eggwanga lya America tegannaba kubanga olunaku olwaleero gatubuulira bifo nabacheck exactly ebyo ebikubiddwa naye batugambye nti balumbye naye erudda wa gye balumbye ekyo bakyakyesigaliza. Munnange obulumbaganyi obadde bukyasinze okubeera obwettabu obwakoleddwa ku Bamerika bwakoleddwa ku lunaku lwabadde lwa mukaaga ku Ain al-Aswad Air Base. Abasajja batuuse okubanga bwe batyo mukwano gwange nga balumba nga beeyambisa bu drone asako n'ebikompola amagye ga America mu Iraq wamu ne mu Syria ne gatuuka okubanga bwe gatyo mukwano gwange gakugamba agabeera ku ndebole buli ssaawa nga tegamanyi kikiddako kale buli ssaawa nga basuubira kimu nti obulumbaganyi buyinza okwongera okubanga obubakolebwako obutajja kubanga obaleka kyekimu. Okyali ku lutimbe mukwano gwange olwa Kals TV kwokeredde okuba nti ogoberera ensonga ssemasonga zonna.